Abakulembeze b'abasuubuzi mu Busoga wansi w'ekibiina Kifuta bakuŋŋaanidde ku kitebe kya Jinja Central Division mu Jinja City okwogera ku byanyigiriza wakati nga beetegekera ensisinkano yaabwe ne Pulezidenti Museveni ey'okubeerawo nga 3 omwezi guno. Muyanda James akulira abasuubuzi mu Jinja City agamba nti ezimu ku nsonga ezibanyigiriza mulimu emisolo emingi gavumenti gy'ebasolooza ssaako gavumenti okubibiita bamusigansimbi abagwira ne basonyiwa omusolo nga bannansi bo egubapeeka. Kigemye naku nti sukaali amaze okunsasulira omusolo aye nga kwaino konsuma ate badeni yamweyongerako. Ekitongole kya URA kitwaye buvunaanyizibwa kumala kusomesa abantu nti there's no fairness in doing business. Nti omuntu muba muli we are doing the same business aye aba alina owundi aleba olusirika nti aye ogundi waye olusirika lwakumala myaka etaano ye nga talikola ki. You cannot compete. Babalanda Patrick akulira abasuubuzi Mayuge ayogedde ku bamusigansimbi abatembe ebyamaguzi nga bagamba nti gavumenti erina okubakomako. Dayira mu bakulembeze abo tulina bakulembeze baffe ezita bizinesi yetukolanga ezira mu muhindi oba mu China okuba nga alikola nife. Kyokubiri nti bwetupangisa omuzigo tetuba mu bizinesi omwo otyamu omuntu naku nga tobona ku sente. Abantu abo bakola kyakati wane okunoonya abakasitoma baife wansi ku ground wansi nga batambuza ebintu. Abalala ku basuubuzi basabye basomesebwe emisolo n'enkozesa ey'omusolo. Eyo emisolo egitategeerekeka aye mwaba muli awo nga bagisuulaawo guno omusolo gule musolo gule musolo aye ng'abantu bagitegeera. Katongole Godfrey Amyuka akulira ekibiina Kifuta mu ggwanga ayogedde ku nkola eya IFRIZ gavumenti gye yaleeta okubasoloozaamu omusolo gy'agamba nti enyunyunta abasuubuzi. Ono era akunze abasuubuzi mu Busoga kweyiwa ekkololo mu bungi okusisinkana Pulezidenti. In front of His Excellency the President, you must be very brief, very categorical, ng'olina data and information, so organize the trade mu Busoga. Chevilo wala wena ulinan, there is a federation of Busoga Atani Shokwe organizing as traders to itagamanya. Ategeza nti kumulundi guno abasuubuzi mbitundu by'eggwanga eby'enjawulo bakuweebwa ekyanya buli omu okwogera ebimunyiga. Ivan Lubega yakusakidde gwe lino ku Labukede TV.